Bwatyo bwayogera Mukama. Betegera kwe twakkiriza. N'abatanna bakumukkiriza bambi. Zisanze si. N'emirimu gye bakolera. Tuli mu mbeera nga twetaaga okusasirwa kwa Mukama. Zisanze abaka. Era nga tetumaina ki kijja. Zisanze bizinensi. Katonda tayiko kyalikola wabula ng'alabudde abaddu be bannabbi be ekyama. Wulira ggwe eggulu. Tego okutu eri ensi kubanga Mukama ayogedde. Bwatyo bwayogera Mukama Katonda zuko ogera na bulamu bwo. Sebo nawe nyaba ndaba nate nsaba onsikirize mukwano gwange nziremu okutwala omukisa guno mu ngeri y'enjawulo okulamusaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Webale okwekuumira ku mukutu guno okola kya muwendo nnyo. Wakati mu programs nyingi ezigenda mu maaso ofunayo ekiseera okusobola okubeera program bweti esobola okuleeta amawulire ag'essanyu awamu n'essuubi ery'obulamu bwo, ate nga nkimanyi nti ge weetaaga, ate nga nkimanyi nti kye kyokka ly'essuubi lyo. Olw'ekyo kyongera okutuzaamu amaanyi awamu n'okututeekateeka mu ngeri esingako obulungi. Nsaba nate onsikirize nziremu okutwala omukisa guno kulamusaako nti wasibyeyo otya. Erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe nnyo nnyini ddala olw'omukisa gw'atuwadde nate okujja mu maaso ge okuwulira ekigambo kye. Teweerabira, tetuli mu wiikisi zino omusanvu ez'okudda obujja, obubaka obuwulidde era tujja kuteekebwateekebwa mu ngeri esingako obulungi okulaba nga tusobola okukkiriza Mukama waffe n'okubatizibwa obatizibwe, kubanga ly'essuubi lyaffe, ge maanyi gaffe era bwe bulokozi bwaffe. Twabadde wano eggulo ne tugamba nti Katonda alisalira omusango abalamu n'abafu. Ne tugamba nti abalamu beebo abantu abakkiriza Katonda, abali n'essuubi mu kuzuukira, abantu abalina obwesige mu kigambo kya Katonda. Naye ate abantu abatannaba kukkiriza bageraageranyizibwa ku bantu abafu. Olw'ekyo kyetaaga okubeera omulamu mu ngeri yonna, kubanga ggwe bwe kiba nga Bayibuli eyogera ne ku abo abafudde n'egamba nti balina omukisa abo abafu abafiira mu Mukama waffe, tolaba nti kya muwendo? Omuntu yenna akkiriza Mukama waffe abeera wa bbeeyi, abeera wa muwendo. Olw'ekyo njagala kusaba gwalaba ebigambo bino nga tukkiriza nga Mukama waffe ng'omulokozi wo. Ekiseera kye kino omukisa guno togusubwa, kubanga ate nkya tojja kuba nagwo. Enkya ojja kuba ogunoonya naye ng'ate teguliiwo. Nze ndese amawulire amalungi gy'oli agakwata kukubuulira Enjiri, amawulire agakwata ku kigambo kya Katonda. Wakati ng'ensi erundiddwa enjala, wakati ng'ensi erina ennyonta y'ekigambo kya Katonda, wakati ng'enjala ereetedde abantu okutuuka okweyambula n'okutambula obwereere obukunya, njagala kukutegeeza nti tewaliwo kirala abantu kye beetaaga. Beetaaga Kristo. Abantu beetaaga Kristo kubanga ge mazima gokka, bassebo ne bannyabo amakaago ge geetaaga. Tewaliwo kintu kirala kyonna amakaago kye geetaaga okujjako Yesu Kristo. Obulezi w'enjiri ya Kristo, T.W. Matiya Maganda Mwanga, okuva ebuuyi buli obw'ekireka. Nate nkomyewo mu ngeri eno okulaba nga nyongera okutwala mu maaso n'ekyokuyiga ky'olwaleero. Naye njagala kusaba nga tetunaba kubikkula kigambo kya Katonda, osobole okunegattako yonna gy'oli, tusibe ku maaso gaffe tusabe ate olw'ekyokuyiga. Katonda Kitaffe ayinza byonna, Katonda ataggwaawo, Katonda aleeta omukisa n'emirembe. Tukomyewo mu maaso g'Omukama ne tuntuyina ery'olwaleero okuyiga ekigambo kyo. Saba Omwoyo Omutukuvu atuyigirize naffe tunaayiga kubwa Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Enjiri ya buli omu. Evangelism is for everyone. Tosubwa bassebo ne bannyabo omukisa gwa kubuulira njiri. Tokkiriza omuntu yenna ogukunyagako, kubanga mukisa munene. Katonda yandibadde ayinza okutuma abantu abalana, yandibadde asobola okutuma bamalayika bajje bakole omulimu. Naye waliwo ensonga lwaki Katonda ayinza okuganya omuntu nga ggwe, omuntu nga nze, ku ndabika gy'olabika, ku ngeri gy'otegeeramu ebintu,
ku ngeri nga nawe bwe weeraba n'engeri gye weetegeeramu Katonda okuwa omukisa okubanga oli kitundutundu ku kutambuza amawulire amalungi ag'obulokozi ate eri ensi. Twagambye nti olunyiriri lwaffe olw'okujjukira lwe tuzze tutambula nalwo lwe lusangibwa mu kitabo kino ekya Amosi, siyinza butalusoma kubanga nkimanyi nti nina mukwano gwange azze atwegasseeko olwaleero nga ayinza okwewuunya tuli ludda wa. Amosi essuula ey'omunaana olunyiriri olw'ekkumi n'olumu n'olw'ekkumi n'ebbiri lwe nsoma, agamba nti laba ennaku zijja, bw'ayogera Mukama Katonda, lwe ndiweereza enjala mu nsi. Bassebo ne bannyabe, ekiseera ky'enjala kijja ate nga kye kiseera kye tulimu kyennyini. Agamba nti enjala etali ya mmere newankubadde ennyonta ey'amazzi, naye enjala ey'okuwulira ekigambo kya Mukama. Abo bali bulubuto okuva ku nnyanja okutuuka ku nnyanja endala, n'okuva obukiika obwa kkono n'okutuuka obuvanjuba, balidduka na mbiro eruuyi n'eruuyi okunoonya ekigambo kya Katonda, so tebalikiraba. Abagalwa bassebo ne bannyabo, ekigambo kya Katonda ye Bayibuli. Ekigambo kya Katonda ge mawulire agakwata ku Yesu Kristo, okufa kwe, obuweereza bwe awamu n'okuzuukira. Ge kigambo ky'onoonya kye weetaaga. Waliwo abantu abanoonyeza amawulire amalungi nga baganoonyeza mu bintu ebitagasa. Abantu amawulire amalungi baganoonyeza mu bakyala baabwe. Abantu amawulire amalungi baganoonyeza mu relationship ezirimu okulya bichipsi ne chicken n'enkoko. Abantu amawulire amalungi baganoonyeza mu bintu ebitagasa. Naye abagalo bassebo ne bannyabo, njagala kutegeeza nti amawulire amalungi tegali walala wonna, gali mu kigambo kya Katonda, Bayibuli. Wetaaga Bayibuli, tewali kintu kirala kyonna, kubanga yeyinza okutulambika mu ngeri ate ey'okukolamu omulimu. Musumba, otugamba bino eby'okubuulira enjiri, naye enjiri ani atugamba tugende? Waliwo abantu abalowooza nti buli lwe tuyimirira mu kubuulira enjiri, bassebo ne bannyabo bakulembeze be batugamba era be baba batusindise. Njagala kulimbulula olwaleero nti tewaliwo muntu mulala akusindika ogende okole omulimu, ogende obuulira enjiri okuggyako Mukama waffe yennyini. Eddoboozi ery'okubuulira enjiri bassebo ne bannyabo liva mu Mukama waffe yennyini. Njagala ogende nange mu kitabo kya Matayo essuula ey'amakumi abiri mu omunaana. Eno essuula esembayo mu kitabo kino ekya Matayo, era nga ngenda kusoma ennyiriri ezisembayo. Naye nga sinaba kusomayo essuula eno ey'abiri mu omusanvu, egezaako okutujjukiza, egezaako okutulaga okufa okukomererwa ku musaalaba awamu n'okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Omuwandiisi w'ekitabo kino ekiyitibwa Matayo, Matayo agezaako okuwandiika amangu ddala okugoberera okufa n'okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo, ebigambo Yesu Kristo by'ayogera amangu ddala nga yakazuukira. Matayo abiwandiika okuba directive eri abayigirizwa bano abaali basigadde kkumi n'omu. Era ebigambo byawandiika wano bassebo ne bannyabo mu ssuula eno we wava Great Commission, oba we wali omulimu omunene ogw'enjiri gwe mbadde njogerako we gusangibwa, ekimu ku bitundu mu Bayibuli omulimu guno we gusangibwa. Lwaki guyitibwa omulimu omunene? Omuwandiisi agamba nti it is called the Great Commission because we are commissioned by Christ to carry on his mission to the world because he has now ascended. He is now ascending to heaven, and that mission is to make disciples, people who are fully committed to follow Jesus. Agamba nti it is called the Great Commission because we are commissioned by God himself, Jesus himself, okulaba nga tusobola okutwala omulimu gwe yatandika, gwe twabadde tuyigawa na kawungeezi k'eggulo, Kristo yennyini gwe yatandika, ate okulaba nga tusobola okugutwala mu maanyi awamu n'okugutuusa gye guteekwa okubeera. Kakati olunyiriri luno olw'ekkumi n'omunaana mu kitabo kino ekya Matayo essuula ey'abiri mu omunaana, olunyiriri olw'ekkumi n'omunaana lugamba nti Yesu n'ajja n'ayogera nabo n'abagamba nti mpereddwa
obuyinza muggulu ne ku nsi. Oluvannyuma lwa Kristo ng'amaze okuzuukira, oluvannyuma lwa Kristo ng'amaliriza obuweereza bwe ku nsi obw'olwatu emyaka 3 egyogerwako ng'amaze okukola omulimu, bw'amala okuzuukira bassebo ne bannyabo ajja eri abayigirizwa bano nga basigadde 11, Yuda ng'omulaba amaze okumutwala oluvannyuma lw'okulya mu Kristo olukwe, basigadde 11 n'abagamba nti kaakati mpeereddwa obuyinza si ku nsi kwokka naye ne mu ggulu. Amakulu mukyagezaako okubategeeza nti buli wamu wonna kaakati ebibadde bisiba bisumulukuse, tewakyali kirala kyonna. Obuyinza mbulina, amaanyi ngalina, bassebo ne bannyabo tewali kyesiina. Kaakati ekiseera kye kino, nammwe muserebuletinge, mujubiletinge, kubanga ekibadde kikusiba, ekibadde kiremesa omulimu okugenda mu maaso, bassebo ne bannyabo kivuddewo. Amaanyi tugeddiza, obuyinza tubulina, tewali kintu kirala kaakano ekiyinza okutukuba ku mukono lwaki tetugenda kukola mulimu. Ebigambo bino bassebo ne bannyabo buli lw'embisoma binsanyusa, ebigambo bino buli lw'embisoma binzizaamu amaanyi, kubanga agezaako okutegeeza abayigirizwa nti kaakati tewaliwo kyonna, oba muggulu oba wansi mu nnyanja oba muggulu oba ludda wa, tewaliiwo kifo Kristo watalina maanyi. Ekyo nno kikulu okukitegeera nti buli mu kimu kyonna bassebo ne bannyabo Kristo alina amaanyi, alina obuyinza, alina obusobozi okukola ku bintu byonna. Bw'omanyanga nti ekintu Kristo, bw'omanyanga nti ekifo Kristo mwakusindika okukola omulimu kiri ku nsi, then kitegeere nti amaanyi n'obuyinza Kristo yabirina ku kifo ekyo. Oluusi tujja ne tukemebwa okulowooza nti tetulina maanyi, oluusi tujja ne tukemebwa okulowooza nti tetusinza kukola mulimu kubanga tewali byetaagisa. Naye omuwandiisi agamba nti olw'okubanga ndina amaanyi ate mpeereddwa n'obuyinza mu ggulu ne ku nsi, wuliriza olunyiriro lw'11 kyagamba, kale mugende. Olw'okubanga nfunye amaanyi, olw'okubanga amaanyi ngalina mu ggulu ne mu nsi, ekiseera kituuse nammwe mugende. Ku mulundi guno mugenda nga amaanyi, amaanyi gempeereddwa nammwe mugalina, mugenda nga bambasada, mugenda nga abantu abagenda okunkiikirira. Kitegeeza nti bwe mba mpeereddwa amaanyi, kitegeeza nammwe mulina amaanyi. Abagalwa bassebo ne bannyabo abakkiriza abali mu Kristo, amaanyi Kristo g'alina agagabana nabo. Agezaako okugamba nti ekiseera kye kino, amaanyi olw'okubanga ngalina nammwe mu maanyi ago mwe mbatumira mugende mukole omulimu. Agamba nti mugende mufuule amawanga gonna abayigirizwa. Kigambo kino kikulu. Ennaku zino waliwo ebintu bye twagala okusubstitutinga ekigambo kino. Kristo bw'agamba abayigirizwa 11 abagamba kugenda, baali bateekwa okuva mu kifo we bali. Agezaako okubategeeza nti ekiseera kituuse musobole okufuluma Yerusaalemi, ekiseera kituuse emirimu gyammwe mugireke, ekiseera kituuse sikyali limited mu Isirayiri yokka, ekiseera kituuse musobole okusisinkana okutwala amawulire amalungi eri ensi yonna. Omuwandiisi w'ebigambo bino agezaako okututegeeza nti tuteekwa kufuluma, enjiri etekwa kubuulirwa mu nsi yonna. Agezaako okubagamba 11 nti kye kiseera muve mu ebyo bye mulimu. Luli mubadde limited wano wokka, naye muteekwa okuva wano ate mweyongereyo n'ewalala. Naye bwe mugenda, mugenda kukola ki? Olwaleero abantu bagamba nti kaakati atugamba okugenda, tetulina nsimbi, tetulina abaana, tebaana bakudda ku masomero, landlord abanja n'ebifaanana ng'ebyo, oluusi bye tutera okwogera. Naye omuwandiisi w'ebigambo bino agamba, bwe nabadde nkola okunoonyereza, omuwandiisi omu yawandiise n'agamba nti abayigirizwa bwe baabagamba okugenda temuli yasaba transport, kubanga baamanya nti obuyinza Kristo bw'alina bujja kubasobozesa okutuukayo na gye baali baagala.
Lwachi olwalero tulinamu okusoko okugamba kitufu otugamba okugenda na yebitibye uwetaga tugende otuwadde ebikozesebwa kubanga tetunaba kumanya maanyi na buyinza Kristo byalina yensonga lwaki Kristo twagala kupimira maanyi ge ku nsimbi olina gamba tetujja kugenda kubanga tetuyina nsimbi naye amaanyi ga Mukama gasukane ku ssente. Agamba nti kale mugende, bwagamba nti kale mugende, ate gwe n'ogamba nti kale bajje. Ennaku zino bwe twagala okukikola, Kristo atugamba kufuluma, naffe ne tugamba olw'okuba tetulina ssente katuteeketeekeyo gospelalis katukoleyo ekintu ekirala, bo bajje. Bassebo ne bannyabo omulimu guteekwa kufuluma, omulimu tuteekwa kutuuka ku nsi gy'eri. Tuve mu byokugamba nti akakati naffe tetulinaawo tetujja kukola kino tetujja kukola kiri tetujja kukola kino tetujja kukola kiri omuwandiisi w'ebigambo binaagamba nti ekiseera eno the Great Commission is not an option to be considered, rather it is a command to be obeyed. Si byakubaganyako birowoozo nti oba tugende oba tetugenda, agamba mugende, naye bwe mugenda mugende mufuula amawanga gonna abayigirizwa. Lwaki agamba amawanga gonna? Agamba nti mufuule amawanga gonna abayigirizwa. Ekigambo ekikozesebwa wano ng'amawanga kisobola okukyusibwa nga race, kisobola okukyusibwa ng'ekibinja ky'abantu, kisobola okukyusibwa ng'eggwanga, kisobola okukyusibwa nga olulimi oba language. Kati bw'agamba nti mugende mufuule amawanga gonna abayigirizwa, kyagezaako okutegeeza kye kino nti tuyingire mu nsi enjiri tugibuulire eri abantu bonna awatali kusosolamu, awatali kuboola mu kala na langi, awatali kugamba nti kakati bano beeru bano baddugavu. Enjiri eteekwa okubuulirwa mu bifo byonna. Enjiri si y'abazungu bokka era tebeerangako y'abaddugavu bokka. Enjiri yaffe ffenna, era Kristo bw'aba atutumye atutuma okugenda eri abantu bonna. Mu bana abantu bonna mulimu abakambwe, mulimu abazibu, mulimu abavuma, mulimu ab'ebika byonna, naye abagamba nti n'abo mugende mubafuula abayigirizwa. Kitegeeza omulimu guno gwali munene ogwali gubatumwa. Abaagalwa bassebo ne bannyabo, olwaleero omuntu yenna bw'asanga okusoomooza kwonna ng'agenze okubuulira enjiri tayagala kuddayo. Naye omuwandiisi agamba tetuteekwa kubuulirwa abo bokka abakkiriza bye tubagamba. Tetubuulira abo bokka abakkaanya naffe. Tetubuulira abo bokka abali mu nnyumba zaffe. Tetubuulira abo bokka be twasoma nabo. Tubuulira n'abo be tutamanyi. Tubuulira n'abo be tutakkaanya nabo. Kubanga enjiri eteekwa kubuulirwa eri abantu bonna, eri ennimi zonna. Agamba bwe mubabuulira, kino kye mulina okukola, muteekwa kubafuula abayigirizwa. Making them disciples. Bassebo ne bannyabo, Yesu Kristo tatutuma tugende tufuule ensi abantu tubafuule ba converts, naye agamba tugende tubafuule abayigirizwa. Waliwo enjawulo wakati w'omuntu okukyuka n'omuntu okubeera omuyigirizwa. Osobola okubeera nga mu kanisa omazeemu ebbanga ddene naye nga toli muyigirizwa. Osobola n'okubeera omukulembeze ku levo yonna naye nga tobeerangako omuyigirizwa. Kubanga omuyigirizwa nga bwe ngenda okumunnyonnyola, weetaaga okumanya bukya bw'ateekwa okubeera. Abaagalwa bassebo ne bannyabo, omuyigirizwa abeera muyizi, omuyizi ow'ekigambo kya Katonda. Omuyigirizwa tasobola kumala kiseera kya lunaku lulamba nga tanaba kubikula kigango kya Katonda. Omuyigirizwa bassebo ne bannyabo tasobola kuyita mu lunaku lwonna nga tasabye, kubanga kizibu. Omuyigirizwa bassebo ne bannyabo muntu alina ekisa awamu n'okusaasira eri abantu abalala. Omuyigirizwa ye muntu ayawukanye ku ebyo ebikolebwa mu nsi eby'omuzizo newankubadde nga mu nsi mwawangaalira. Wuliriza mu kitabo kya Yokaana esula ye kumi n'omusanvu olunyi olw'omwenda lugamba nti, nze mbasabira abo, sisabira nsi,
wabula bo bewampa kubanga kubanga babo olwekumi nenya mbawadde ekigambo kyo era ensi yabakyawa kubanga siba nsi nganze bwe siri wansi sisaba gwe kubajja mu nsi naye obakuumenga mu bubi siba nsi nganze bwe siri wansi omuyigirizwa ye muntu ayawukanye ku nsi ye muntu ayawukanye mu bintu ebikolebwa mu nsi olwaleero waliwo ebintu bassebo ne bannyabo eby'omuzizo ebikolebwa naye nga waliwo abantu nga nabo bakkiriza naye nga ate babisanyukira wuliriza mu kitabo ky'Ezekyeri Ezekyeri essuula ey'omwenda olunyiriri olw'okuna agamba nti awo Mukama n'agamba nti genda oyite wakati mu kibuga wakati mu Yerusaalemi oteeka akabonero ku byenyi by'abantu abassa ebikowe era abakaabira eby'emizizo gyonna ebikolebwa wakati mu kyo omuyigirizwa ye muntu akaabina atasanyukira bya muzizo ebikolebwa mu nsi omuyigirizwa ye muntu bassebo ne bannyabo alina okulumwa ng'abantu ensimbi ezibaweebwa okola ebirala ate bazikwata ne baziteeka mu birala omuyigirizwa ye muntu alina okulumwa ku lw'omuntu omulala omuyigirizwa ye muntu alina okwagala ku lw'omuntu omulala omuyigirizwa ye muntu atasobola kukompromisinga omuyigirizwa tatunuulira bulamu bwe ye atunuulira Kristo omuyigirizwa ekiragiro ekyokubuulira enjiri bwe kijja tabuuza Katonda nsimbi wawe zinaava tabuuza Katonda tunaakola tutya wano ne wali ye kyagamba kiri kimu ani ayogedde Katonda omuyigirizwa amanyi nti mu ye temuli maanyi amaanyi gali mu Mukama waffe kati agamba nti mugende mufuula abantu bonna okubanga basobola okunakuwalira eby'omuzizo omuyigirizwa ye muntu assama ekitiibwa mu Katonda kyavagamba nti mugende mufuula abantu bonna abayigirizwa abagalo bassebo ne bannyabo olwaleero tulina abantu abakyufu mu kanisa naye nga tebabeeranga bayigirizwa Yesu Kristo nga tanaba kutuma bayigirizwa yasooka kubafuula bayigirizwa omulimu lwaki olwaleero guzibuwala tutuma abantu abakyufu naye nga si bayigirizwa bagende bafuula abantu abalala bayigirizwa omuntu atali muyigirizwa tasobola kufuula muntu muyigirizwa ekyokubiri abayigirizwa tebazaalibwa omuwandiisi agamba bakolebwa bukolebwa disciples are not born they are made agamba mugende mubafuula abayigirizwa abaagalo bassebo ne bannyabo njagala kutegeeza nti okuzaalibwa mu kanisa eno tekikufuula muyigirizwa okubeera omukadde w'ekkanisa ku levo kwoli tekikufuula muyigirizwa omuntu omuyigirizwa yawaddeyo obulamu bwe okutambula ne Katonda okuyiga ekigambo kye okumugoberera mu mbeera zonna n'okugondera eddoboozi lye agamba nti mugende mu mawanga gonna mubafuula abayigirizwa abaagalo bassebo ne bannyabo abantu bano nga tebanaba kugenda mu mawanga basooka ne bafuna ekiseera Kristo n'abafuula abayigirizwa ne balyoka bafuluma nsaba okkirize Katonda akole mu gwe omulimu osobole okubeera omuyigirizwa yengeri yokka gy'oyinza okubeera omubuulizi w'enjiri olw'ekumi n'omwenda nti kale mugende mufuule amawanga gonna abayigirizwa abayigirizwa nga mubabatizanga okuyingira mu linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Omutukuvu tetugenda eri nsi kutuyigiriza naye tetugenda eri ensi kutubatiza mwebyo byerimu naye tugenda eri ensi tusobole okulaba nga tugibatiza ensi terina mazima geyinza kutubatizaamu okujjako okutubatiza mu bintu ebitali bya butuukirivu mu bikolwa eby'obujeemu mu bikolwa eby'obutamanya abaagala bassebo ne bannyabo omuwandiisi agamba nti tugende mu nsi tubabatize okuyingira mu linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Omutukuvu tetubabatiza kuyingira mu byaffe bye twagala tubabatiza kuyingira mu linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana bwe tumala okubafuula abayigirizwa tubabatize
mukubabatiza okuyingira mu ebyo byonna bassebo ne bannyabo ebikwata ku Katonda. Omuwandiisi agamba nga mmaliriza, agamba nti mugende mu nsi mufuule amawanga gonna abayigirizwa. Enjiri tenaba kubuulirwa. Waliwo lwe tugamba nti enjiri ebuuliddwa, naye bw'onaaba weetoolodde n'abakuliraanye ne nayibbawo yennyini tamanyi kikwata ku mawulire gakwata ku Katonda. Ensi ne tubatiza, ensi erina ebintu byetubatizaamu bassebo ne bannyabo. Naye ffe abateekwa okubatiza, oli yagenda nga mubuulizi wa njiri kubuulira nsi, naye ate ensi bwe yatuuka eyo ensi n'emubatiza. Ebatiza abavubuka mu nnyambala, ebatiza abavubuka mu njogera, ebatiza abavubuka mu nneeyisa. Abantu beeyisanga yo bagenda kugibuulira, naye kakati weesanga ng'ate yo yababuulira. Yakutandikira wano lunaku lw'enkya okwongera okulaba nga tusobola okumalayo Great Commission yenu. Mukama nsaba atuwa amaanyi tusobole okugenda okola omulimu kubanga kye kitusuubirwamu. Nsaba Mukama atusaasire, atuwanirire, atuwa amaanyi ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Nsaba onegateko omukusaba, katusabe. Katonda Kitaffe aleeta omukisa n'emirembe, Katonda ataggwaawo. Nga kitalo Mukama okubeera nga otutumye tugende tukole omulimu ate ne tutuuke eyo Mukama, ate ensi ne tukolamu omulimu. Ensi etubatiza mu bintu eby'enjawulo, y'ensonga lwaki n'abamu twogeranga nnyo, twagala kweyisanga nnyo, twagala kuimplimentinga agenda ya nsi. Naye ng'ate Katonda tuteekwa okuyigiriza ensi bw'eteekwa okubeera. Nsaba Katonda obeere naffe, otuyigirize ekisa kyo n'okwagala kwe kitubeere, ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye. Amiina. Mukama akumpeere nnyo omukisa ogw'amaanyi. Ensi ng'esobeddwa okusoomooza nga kungi mu bakulembeze mu mirimu gyaffe, okusoomoozebwa nga kungi mu maka mu baana baffe, ekizikiza kyetoolodde wonna, abaana b'abantu basobeddwa n'abakulembeze basobeddwa, abantu nga basobeddwa n'emirimu, abantu nga basobeddwa n'ebizibu, abantu nga basobeddwa n'okukaaba, abantu nga basobeddwa n'okusinda. Epulogulaamu yiino eŋŋanze zze gy'oli okutegeeza amawulire amalungi agagenda okuyamba okuwulira eddoboozi lya Katonda mu pulogulaamu yaffe Bw'atyo bw'ayogera Mukama. Buli lunaku essaawa 6 ate n'ekiro ku ssaawa 3 ogenda kubanga ofuna essuubi eriva mu kigambo kya Katonda. Katonda yennyini agenda kwogera naawe. Lwaki teweegatta ku pulogulaamu ey'eŋŋanzi n'ofuna essuubi n'otegeera ekyo Katonda ky'ayagala? Nkwagaliza okulaba okulungi ate era n'okugoberera ku 3 ABN TV Uganda.